musate eddoboozi ly'Omukama muwulize ekitiibwa n'ebigambo byo. Baka ebigambo by'ogamba Mukama nga bimuwulize ekitiibwa. Mugambe Taata ekitiibwa n'ettendo byonna bibyo. Ekitiibwa kiddiza gwe Katonda alwana entalo. Ekitiibwa tukiddiza gwe Katonda omutonzi w'obulamu waffe Mukama omukumi waffe asinga. Gwe Katonda yatonda eggulu n'ensi mugwana ekitiibwa kikyo. Oli Katonda addulula ensozi mugwana gwange tewenkanika. Oli Katonda Taata nsanyusa ensozi mu maaso gaffe osanire Katonda weetye Mukama. Tukuddiza ekitiibwa n'ettendo mugwana gwange olw'obulamu waffe. Tukuddiza ekitiibwa olw'abaana baffe Mukama. Tukuddiza ekitiibwa n'akabesa ky'otuwadde mukwano. Nga n'akaseera kano tukyakwatula ntulekwe Mukama Taata. Bali bannaffe eky'amazima byalema ne balekulira mukwano gwange. Naye Mukama tukwebaza olw'ekisa kyo Dadi wange. Kubanga Taata okyatuwaniridde mu bulokozi Mukama. Okyatugaddeko omukolo gw'ogw'amaanyi gukyatubedde Dadi. Owolugana yimusa eddoboozi Mukama muwulize ekitiibwa. Mugambe Taata akuwa ekitiibwa ky'omusumba wange ssebo. Taata ekitiibwa ky'omwami wange kyonna kikyotwala. Taata ekitiibwa ky'abasawo kyonna kikyo Dadi obwesigwa. Ekitiibwa ky'abaana bange Taata kikyo. Ekitiibwa ky'abakadde bange kikyo mukwano gwange. Ekitiibwa ky'emirimu gyange Taata nkiddiza ggwe. Yekwasanire Katonda w'ekisa. Yekwe omulungi osinga abalungi Mukama. Oli mwene osinga abalina Dadi obwesigwa. Oli w'amaanyi osinga ab'amaanyi kw'otuwanira mu mbeera zonna. Taata towenkanika mukwano gwange ssebo. Towenkanika Katonda weetye Mukama. Yesu osanire mukwano gwange. Nakusinzanga Mukama ssebo. Nakusinzanga Katonda wange Taata. Nakusinzanga Mukama. Nakusinzanga obudde bwonna mukwano gwange. Nakusinzanga Mukama. Kuba gwe Katonda